Otukoze bulungi nnyo mukwano gwange bw'okkiriza okulaba nti otambula naffe natolu na kungalu n'olwe Sunday. Akaseera kakyali ka waaka ke tweyambisizza okuba nga tukutuusaako byonna munywanyi biweetaaga okuba nti omanya. N'olwekyo tukkiriziganye tulumbe mpolampola okwekenneenya amawulire agafa mu duniya. Naye tukkiriziganye obudde buno mmale okubanga nkutwalako ewa mu ggwanga erya Kuwaiti, ewa Kabaka bw'atyo nno mukwano gwange abagenzeeko. Kabaka mu ggwanga erya Kuwaiti agenze. Bakafaananyi nga bw'onowulira nti Kabaka wa Saudi asuddeyo bbaasi, kati ne mu ggwanga erya Kuwaiti njagala nkutegeeze nti ennaku 40 zimaze okubanga zirangiriddwa nga za kukungubaga wonna. Kati mwe bannayuganda bawangalira mu nsi ya Kuwaiti, mikwano gyaffe tubasaasidde nnyo olw'okuba nti munne Kabaka wammwe akoze atya. Naye nno bo tebamuyita Kabaka, omanyi titles zaawukana nga bw'onoogenda ssebo mu ggwanga erya Omani nga bamuyita Sultani, kati gwe mu Luganda gw'omuyita Kabaka. Okitegedde? Ogenda mu ggwanga erya Saudi bonga bamuyitaira Kabaka. Okitegedde? Era ningeyi Kabaka. N'ogenda mawanga gamba nga mu Arab Emirates nayo bayineyo Kabaka waabwe amiri. Kakati bw'ogenda mu nsi gamba nga mukwano gwange eno mukuwaite nabo babira bamuyita amiri. Amiri bwatyo mukwano gwange bwatyo bwagenze. Abadde amiri Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jabir Al Sabah bwatyo ku myaka gy'8 mu mukaga, munnange ng'abadde akulembera eggwanga lya Kuwaiti asuddeyo bbase ku myaka tugambye 86. Mukama Katonda bwatyo tamuwaddeyo kaseera kalala. Kati nno gwe maziga gw'owulira mu ggwanga erya Kuwaiti, omanyika nkusigira ekifaananyi nga bw'olaba wano mu bwakabaka bwa Buganda obaoliawo n'obwakabaka obulala, naye obulala simanyi nnyo nga bwe kitera kubeera. Kantunuulira obwakabaka bwa Buganda nga bwe kibeera, olaba laavu Abaganda gye baba nayo eri Kabaka. Kabaka waabwe Nnamunswa Cuucu Magulu Nnyondo Musota Lukoma Nantawita Ssemanda ng'abaga nagame nyembazi. Kati laava abantu gye baba nayo eri Ssaabasajja Kabaka, kitwale nti ye laava abantu bano gye babeera nayo eri amiri ow'eggwanga lya Kuwaiti. Nga bw'osobola okubanga mukwano gwange ojjukira ebyo ebyaliwoko akwegamba mu myaka wano gyali gya 7 nga Idi Amin Dada yakulembera nga bakomezaawo enjole ya Ssekabaka Edward Luwangula Muteesa. Gw'omanyi mukwano gwange ekiyongobera ekyali mu ggwanga Uganda, osobola okuba ng'otegeera mukwano gwe kwegamba amazigo okwazira na biwobe ebyali wano byali bingi nnyo. Kakati laava eyo njagala ogisengula ogitwale mu ggwanga lya Kuwaiti. Bwe nkugamba nti maziga biwobe nakwazira n'abantu oluvannyuma lw'okubanga bafiiriddwa, kwegamba Kabaka waabwe kibakuba wala nnyo nnyo nnyo. Bwatyo nno amiru Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jabir Al Sabah bwatuuse okubanga agenda. Ono nno njagala nkutegeeze nti eggwanga lino erya Kuwaiti alifugidde emyaka gibadde 3 oluvannyuma lw'okukwata enkasi nga agijja ku muganda we. Bwatyo Mukama Katonda naye gwe yatwala Sheikh Sabah Al Ahmad Al Sabah. Abantu bano lwaki oyinza okwewunya nti ye akulemberedde emyaka 3 n'afa? Ye abawangala kyekisookera ddala, naye obuzibu bubeerawo mu kuwangala. Oli awangalira ku Nnamulondo emyaka na myaka 3, kati baganda baba muddako ne bakula, kati Kabaka ayinza okuba nga afiridde ku myaka 9, kati nga muto ayina okudda ku Nnamulondo wa myaka 88, kati nawe oba olaba emyaka gy'aba asigazza. Kubanga oli Sheikh Sabah Al Ahmad Al Sabah wagendera oneri myaka 83 n'atuula ku Nnamulondo, kati afugidde emyaka 3 kaku Nnamulondo naweze emyaka 86, Mukama Katonda n'amutwala. Kati ne kino kiwulire, mutowe kugamba abadde Crown Prince ye Sheikh Mishal Al Ahmad Al Sabah yuwa myaka 83 bamulangiridde kati ye Kabaka omujja ati 83 obo kitegedde ku myaka 83, naye lwe bamujjukidde ne bamugamba we jangu nawe okikwate mu engeri mukulu wo gyagenze. So kyekyo ekinyonyola lwaki nti abamu bamalako obudde ono nnyo okubanga kati ku myaka 83 kuwa kuweredde Nnamulondo. Ddala ogenda kuwangala 10 mwemeka obanga nawe okiraba oba okitegedde? Kati eyo nno mukwano gwange yembeera. Kuwaiti erangiridde ennaku 40 zino nga za kuwummula za kukungubaga, kale zagezaako okubanga bajjukira obulamu bw'omugenzi bwatyo Mukama Katonda gwajjuludde. With great sadness and sorrow we mourn the death of Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Sabah. Ekiwandiiko ekitongole bwe kityo ekya gavumenti ya Kuwaiti bwe kize. Ono nno baatuuka okubanga bamulangirira okuba Crown Prince.
nse mu mwaka gwa 2026 nkugambye nga mukuru we batandise okubanga bawulira nti obulamu bwe butandise okubanga mukwano gwange tebuwomesa nakabululu obulamu bwa mukuru we bwali butandise okubanga bukyankalana kati mu 2026 ne bagamba tujijikewo ono Sheikh Nawaf Al Ahmed Al Sabah atuko kubanga bwati awomingira namulondo era bwamala kubanga awomingira namulondo afuuka amiri mu mwaka gwa 2000 nga mukuru wa mazo kujira ono yazaliwa mu mwaka 1937 era nga abadde mwana wa kutano munnange mu musajja mukuru yali kabaka Sheikh Ahmed Al Jabir Al Sabah oweggwanga lya Kuwait kati ono Sheikh Ahmed Al Jabir Al Sabah nkugambya zaala abaana abaawerako kati mu baana abo nabadde wakutaano nga bw'olaba obwakabaka obwa Saudi Arabia nti kabaka Saudi ye yazaala abaana bangi famire eyo nevaamu kati bano betulaba mukwano gwange baswame gamba nga omulangira Muhammad bin Salman abonanga bava mwoli nkugambye kabaka Saudi kati nono kabaka Sheikh Ahmed Al Jabir Al Sabah yavamba nobona ono yaliko defense minister egwanga lya Iraq wili alumbira Kuwait mu 1999 ono yali defense minister ekyono kyekyatonda ugalufu eyatwala akabanga tekali kanene nnyo America negubaganya Saddam okuva mu gwanga lya Kuwait era oluvannyuma bwamala okuva kuwa defense minister bamufuula minister owensonga z'omunda mu gwanga lya Kuwait bw'omugerageranya ne munne guyaddira mbigere yaliko amiri okumala kumpi miaka jasuba 10 yayambako nnyo okubanga ateekateeka foreign police okumala emyaka 5 mirambirira obudde oba Sheikh Nawaf nga kabaka bubadde butono nnyo era nga obutegedde kumpi myaka 3 joka kuwaitinga eggwanga njagala nkutegeeze ky'obadde tolimanyiiko liwangaliramu abantu obukadde bunamu emitwalo 8 basajja bagagga kyolina okusooka okumanya abantu abo nga obalaba mawanga agabu warabu mawanga bagagga nnyo naye ate tebazaala nnyo bazaala kitonotono baliawo nabo bisiriwaza bwesiriwaza kati weesanga bagagga nnyo naye obugagga ebatuddeko bugabanibwa abantu batono kati fe abagenda n'okuba ku kyeyo n'okwakula ekyo okwakuddeyo agogamba owaayo kyekyo so balina abantu obukadde bunamu emitwalo 8 naye nga ekisinga okwewuunyisa kwabo obukadde bunamu emitwalo 8 kuliko abagwira abagende kubekyeyo obukadde busatu mu emitwalo 4 kakati ekibuzo kiri nti Kuwait erina abantu bameka Kuwait bannansi ba Kuwait bali abantu bameka kubanga nkugambye Kuwait ng'eggwanga lirina abantu obukadde bunamu emitwalo 8 naye kwabo kuliko abagwira abagenda ffe bakalo kubekyeyo obukadde busatu mu emitwalo 4 era nga ojja kwesanga nti bano bakwata kya mukaga okuba ne largest non oil reserves okitegedde bulungi bakwano ba America abo naye nkuge bakwata kya mukaga balina kibayita mukwano gwange efuta kakati no parliament y'eggwanga lino erya Kuwait bayina amaanyi bebayina obuyinza akwagamba okubanga bwe batyo mukwano gwange bakolagana bulungi nnyo ne kabaka abazi wabula be kyenjawulo kye balina nti ate basobola okupa ababaka basobola okupozinga they can open the criticize Sabah basobola kitalimu Saudi Saudi tosinikira binyo ku kabaka nga weyitani sirarembaza nga weyitani toyi mweyitani olaba ne wobo oli mulangira n'ogezaako kola okuta mukulu w'okabaka embwazi kulya embwazi kubojja gwe so byebyo mu ggwanga erya Kuwait nkweyanziza okubanga okyatambudde n'olutimbe olwa Kaus TV.